Mungi wa Dream TV jagalo kwebaza nti na te tuguse sabulizi wera 5 ezabuli kiro tuba tuguse le programu yo programu ya fe wala bichi omutesite seruma njuzike fas mayumba akubuza konti osibetera wasuzotya kubanga tumukulabira mu time zones ezenjawulo wali abali ewerwe gwanga waliyo abatwebya ku Victory app mwebale nyume bali edala mitala wa mayanja ni wano omwana omwami filosofa kasozi Samuel wali bini kasozi. Okay, na koko ongeddeko. Yes. Nange ze bini mayumba. Oh. Hey. Okay. Amanya kasozi Samuel ngera mayumba waga ongeddeko. Kalisi ja kuongera ko twakawulidde dda. Eh nja kweba Samuel naba tulaba ku mikutu ejenja wulo manyika tubatulabira ku Bunyoro TV. Yes. Ne batulabira ku Dream TV. Abako TV buli wamu ona basobola tula. Twaina chewe kwa sa. Abasa times abaini chisowani. Batufuna bulungu. Twaina chewe kwa sa. Ntino wana isi wafuna. Free to air. We tuli. Aha. Tewacha alibia kwe kwa sa. Yes. Ukuja mga tuya gala kubamu dala uoli kuyengira kudala. Wango ukumanya. Fita geza. Tekukoma. Nti. Bobo inacho vado manyi. Yaya anato kusinga u. Gubaito mumanyi. Yes. Yes. So basa echo yongera ko atecho obadde tumanyi. Nacho obadde tumanyi. Nacho chongere ko. Wow. Inabisa siro bakutumide. Okay. Tube bazenda bisa so. Rungu jao. Sigana tete. Nawo wona bajude obanja abatulaba. Wow. Yes. Eh twakomye tuchali ku Irani. Omanye kati empakeze zewo kati Irani yesirayiri. Woro musaje oligu watu wayogeddeko. Property bikoze bitya. Jolo. Jolo property consultant. Jolo property consultant. Enako zo yagambi agenda kugula iye kanoza million ingalusanvu atandika kutema plot so nange nakute yodda kija kutuyamba kubana wide minister simanya yebya abataka nabiki yaga kweta nteka teka ya kuzimba simanya ibivuga na wino natumanya nteka kati kibuga ngande iba waina kuba watu sa pichi pichi okuba munyonyo waina kuba beach na recreation centers ne kati bano abadilinga mulio estate batuyamba ka abantu okufuna plot chebaino okumanya nti amawanga agakula agakuza ibivuga chebaita urban development mu Europe wakati wa 1800 chenda monana okujja okutuuka mu sematalo 19th century hey. Amawanga gatandika kukuza bibuga bano chebali kape Uganda chebagala naye chinja kubalema bali batandika ne bafuna ba real estates kalinga bajolo ngaba jolo ne bamukwase kitundu nti kiriwa jangu mukatanga dira abantu bonna abasulako odire universe makerere nga bonna bawumudde mu holiday wo waluo hide nesembe nga bata andika gundi intake impia. Nijuwa miezi nge bidi esatu. Ya, yeah, ya. Yeah. Abali mukatanga bonna mubaze mu hostels na eze accommodating abana ba university. Mude katanga kona mukakube kutaka. Mukazimba buto bakwa sabariyo estates ngera olaba jolo. Ne wamugamba developing ako oja kusoloza okumala emyaka 2 oja kusamu ndagano. Yes baka kwa sababu private individuals omugaga na jana azimba bano chebaga lokola atete bajja kisobola nti oli azimba nateka mu amayumba low cost houses ngakefa sobaddo sula mu mizige bidyo sasa mitwala 2 walonja kusula mu nyumba mulimu self contained. Self contained. Mulimu chisenge, mulimu diro, mulimu kaika. Ndosa sule mitwalo 8 omwezi. Nebongera yo banga, buli muntu nga asobola ji affordinga, naye ngo oli mu bulamu obusinga buli bw'obaddemu. Ekitegeza government yafe, bano bali yo estate bagaya alilide, yandi bade so lumbeya. Yo government teyina sente, bajja kuzirira bwerere. Wanyi nene tunula ministry ya lands, housing and urban manya development. Yes. Urban development ebeera wudi. Bali bakulanyo bwalo ne bufuko obuga era badira abantu ba estates be bagenda ne bazimba ezabwe nolata awaliyo accurate bakazimba so balina kudira abantu bano olya jazimbe ateke mu nasalisi kuba amayumba agalimu ba abaana bajja kwetaaga okusoma kitufu ateke mu dispensary obunakola ko ku byobulamu akatono ateke mu park abaana bwe banazanyira ebyesungu bibesungu gogoro yes bamusingi kasi aha ateke mu bidibe byamazi abani revitalization si kuvuga mu sikola ki wabula bibera nga bizimbe bu bitereze ku mbere ya bugumu ezo byentandikwa y'ebibuga naye kati bano bakibamidde. No babuza mwaga uchitereza mwina yo gundi siyo reche yo kudevelopinga Kampala kubana ebibuga byina siyo lisi wawoze baita central place siyo ri ya Alonso mu Spain ye yajitandika so kati mwina okutula siyo reche je tugenda okuzimba ekibuga kino tebajja kisobola lwaki land policy enfu ni kati wane Uganda mchana bakobanga atambudde nnyo anabe ne landi balazazi mu bifebye njawo da bali balino kuyisa landi acquisition
Government ngesobola okutwala ettaka kuba neba compensatinga with time or atenga eri just compensation owa wanoonala nga yatugenda kutereza katanga abagagga bajja kujja bagulemu poloti bamale poloti eyali badde ya miliyoni ataano bagambe twagala biliyoni satu balemese polisi e Uganda tebajja bisobola babifeeko yes awo tuyitidde obuyiti tuja witi nalabye nga gundi Irani egamba nti twabakubi isa yegamba nti hati wali kyamaanyi naye nga wali obutambi bwolabanga bulaga damage nga yabadde y'amaanyi omanye entalo zino emirundi egisinga towa enemewo chance a celebrating enti nina kyennakkozeeko emirundi egisinga kyovola bonna be bakuba muli akugamba bakubye baana bato takulaga nti bakubyeko abasirikale olaba naffe somalia tebakapaka kati tebatuulyanga bantu abameka tebogeranga ebikisangani tebayogera nti bameka so kakati ezo strategy zikozesebwa ab'entalo bonna kati ne Isirayiri tesobola kubagamba nti bano eyadde batukubye batukubyeyo bwekati ne bwekati tesobola kukkiriza balwanye Gaza tebakubuulira nti Gaza naffe batuseemu golowooza eddwaniro liri awo nti kwesuuba naye kakati ebifilosofa sooko bisewali kati ogamba Irani esobola okukola photoshop mulimubulabika bakubye abasajja yes mulimu vidiyozolaba naye nga tetujja kugamba nti no omanyi baagenda ne bonoa nti mainstream channels ezirina okulaga kyo BBC yagambye eki Gundi yakambye mainstream yes naye nga amazima ati kakati social media sacha mainstream aljazira mweri mweri wali mulungi naye kakati abantu bazze wali era obweddo bawulira nga oli akomenti nga oh my god nga akwata nga olengera okubwatuka nga olengera ali ayoniddwa omwekola so sources ezo ziyinza okuba authentic babuloba tebasobola kukikyusa okikyusa ne batule anti tutunuulira nti olaba obutambi obusinga badda bali ne batunula kakati balumbuye beeyo kakati Putin kebagamba nti Putin yalangirira nti Yesu yali muddugavu okimanyi nti ensi ebasinga bakikkiriza nti kituufu naye nga siwe kyali Putin yali mu bbiri yali 2023 ng'akyaliddeko magye eno mu Ukraine n'abalaga ka icon akantu ako nga kaaliyo mu Sabia mu museum yes najja akabalaga baatuuka ne batandika okupeyintinga nti olwa segregation engeri gye basosolamu abaddugavu newa then ne Ethiopia ne wafaayo omusajja yatuuka n'alangirira nti nno yesawa tutondewo ne Yesu omuddugavu movement esitandikirazabulakamu kati ebifaananyi Jesus ne batandika okubikubanga tolowooza yalifaananyi atya nga muddugavu ne batandika okukuba obufaananyi bwe babukuba abantu babutereka kuba buli artpiece ebeerako value babutereka kakati Putin yewe yakajjayo abalaga nti yes n'abaddugavu kali kyeyo tuyina okujuwa ekitiibwa balina contribution olinajjayo n'addira amaloboozi ga Putin balina bagundi voice over abantu abo abavoyisinga yes na voyisinga mubini eri erya Putin kati abagamba nti Putin ye yayogedde naye baakitunuulira nti aa wegambidde tusobola okumanya source yavuddemu vidiyo baatula ne bagamba wootula mu background ebifaananyi ebyo ebiriwo byebagamba nti no Putin yayogedde mu vidiyo eno waliwo omukyala yali yayogererako edda nga Putin tannaba wogamba nti Putin ye yakazudde lwaki omukyala oli kaali kalabikira mu vidiyo gye baakwata mu 2025 nga kalabika ekitegeeza Putin si ye yakazudde nti baakikweka dda yasudde mu votes so kakati abantu basobola okukozesa ebi naye tutunuulira netwanalyze nga background yegamba etya yes bwe kibeera nga ddala kintu kikwate wa gye balina ayoni domu ng'ekuba nga waawe twali tugirabyeko mu nsuwa newalala kuba bamahanga galina defense systems zaago naye tezibadde active tebalina nnyo ntalo Isirayiri yebadde awo kaine tutunuulira ne skero ebyabadde bibwatuka kwenkanaki ebikompola bya Hamas bisobola okukuba ekintu ekinene kityo erina kuba mizairo neneko so genda okumaliza ngaolaga nti abasajja bano abakutta obutambi baali bwebatuufu Isirayiri bayinza okuba bagikubyesirikamu busirisi so naye wetwakomye n'adde nkulaze yes. Isirayiri bwe yasobodde okwewo abasajja bali defense system wa America we baba yambye n'ekirala naye bagenze okumaliriza nga bafunyeko damage nti Isirayiri eyina base base eno esangibwa mu ddungu erye Negevu eddungu lino ddene nnyo nti no liri mu Southern Isirayiri awo kakati gye baateeka base zaabwe nga base eno nkulu nnyo
nti we wali enyonyi za nagambye keza F-35 nkitegeere awo we wali zona we ziri awo zona we ziri awo ereza sibula weringa paka yazo singa paka naye katuga naye bata kuzita missile range enyonyi we simbulira ne batestinga mu we aba simbula missile we basimbulira ne bichi ne baba simbula satellite kale chifo kya amanyi nyo facility nene nyo ereza enyonyi ezagenda zikuba consolate eya Iran aweza afubutuka kati Iran okwaga okwesoso ne gamba kankuba wantu we mwava kansimbulizawo era wano twagenzo maliza nga miza ilezimu uweze solo sezane zikuwa. Jisa hii nenga atia akabade kamayi na ate kavu doko. Nenga Amerika bagenzo kuwa nga wala kanti mkutufu. Sanja wawo kubie. Ete sobla kuchia andareti nga kuwa miza ilezimu ya dalanga tano. Zaisemu. Kakati mu video mulibu ola babantu we wakute. Biaba debibu watu kebio geno kutuanga chisobolo korespondinga kumiza ile tana Amerika zeba gambo. Ba entone zaisemu. Na balibanga wakute baba debatufu. Kakati besenu. Ya never team. Awe jagala. Awe wakubidu wako. Besenu we wakubie. Basobodo. Eyo ndala kunegevu. Anegevu liye dungu. Ye dungu. Uwe wasangi wa base eno. Okay, okay. Edi nenyonyezo. Sinyonyezo kama inawobi injo. Manyi Air Force. Ebera nenyonyi. Waluweza transport. Ngezo kutambu za basidikali. Nebelaweza training. Musobolo kwegeze serezamu. Tutende kabana. Yes, yes. Nwabelaweza refueling. Musobolo kugira mafuta nebilala. Kakatu weba. Nafa tujirina. Nga tuzijia wenyezi za. Air Force nga waluwe nyonyezi saba zaba maje. Tuzirina. Tuzirina na awe. Zobatero kusombela muna abamu abafudene. Wanugundi. Yali Sapriani. Yafa webali wa mtu aliye wabwe saba sumba saba sumba echaba kadde echaba kadde helicopter ze zakwa so zo za majesi mkuru ba mwangu yene mtu ali iligo tusiri nezo nero akwa bali bali nezo li advanced nga nyonye sobolo kweti katanka tano nafa tujiria tuwaingi the middle income middle income nishitaweza kufuna nyonyezo hati tusengula wei ina kuka tono nyonyo na okay so kakatu wano wasobodo kuba wenyonyi HK chasi chikumi ya satu transporter kubulumba ganyira nguwe ya koze si wati si chikumi ya bili chikumi ya satu si chikumi ya satu hee nyonye ni rabi kapulu unchi zezi transport zeti kakago ntituwaga la kujano chukuchitu wala wano nyonyi nesi omanyama wanga hako baba naga nyonyi Amerika bayinali global master nyonyi sobala ato kweti kenyonyi nge itamu butu nyonyi itamu butu bagula wobu weti nyonyi bani butu hee wabayi wachita walala butu ye nyonyi. Inule nyonyi nge evaluate. Hey, chese nzira. Umweba teka miza yu. Wajita bombu be. Teba butu. Tuali gambi wano nti butu. Butu ya miza yu basi teka wansu wano mnyonyi. Basi panga au nyinji. Hey, ziraba. Hey, kati nyonyi. Waluwa gamu gebo ongira kone waga geza noru buto. Uwe nyonyi. Uchibate nyonyi zimu basi kwa langa zingamu ifana ni ubabi achi nyonyi. Ubabi achi soo. Anti kakati binobio naba gendo kukikola ba yine nsonga. Nti nti wawo chebaita aerodynamics. Aerodynamics. Nti echinyonyi wotu nakamunye speed jakozesa ainenge ja shaping ebiwawati ne bisale empewo. Ne seyeya. Kakati oli watu nanaga kamunyona asobola atyo kuduka ku speed. Nti wa shaping ebiwawati echegeze empewo ebiwe itakaso. Aha resistance ebantu ne bakole nyonye ze fananeje. Na kamunye. Ne bakole motoka zi kawundo. Oli na gante yo kawundo. Maji shaping anga kawundo. Na kawundo. Yes. So kakati ne nyonyi zino. Kati waina agamu gebagezo. Gebagezo urubuto. Hey. Yula wanga gundi elie guwako. Hey. Walwa chebako agamu kugaiti kabomo zebagezo za nyukiria. Ngaba guita big fat faka. Elio linya. Kapilosopa. Hey. Amanyo boga yiza wano. Ah. Big what? Big fat faka. Liwele uruji. Hey. Na yenga liyabula. So nga kugetika. Baga geza. Okugeze nyonye ya kubato mikibomu Japan. Nagasaki. Nagasaki. Hiroshima. Yatu kanga tesobula kuteka mu bomu eri. Neba dira noruji. Neba soka walu jako. Neba jamu bunobu tebe tebe buona neba bujamu. Neba ongera neba luzimbo uruji. Neba lunyweza neba teka mu emisipi ya jina ajinyweza. Esobolo kwetika bomu nganeli. Soba zingeza batyo.
Okay. So kati tuba ne konti eri enyonyi ngeti kenyonyi jinewa eita mu butu eno leje ku mira. Mu butu era bafayo no langa bajikira mpola basenga kutwalira mu helicopter. Bajije bato bajisuka ko muguwa ne bajikira mpola nga bane jesera yidingeti. Bajita bacha break down ne jisika. Nabo benyini amawanga gwe gaba kudwaniro. Olumute baba na facilities ezo to break. Tewa bya kusumagira bya kukubwa. Abana bajye ne bagira mpola ne gira ku bupira bwayo bataya kuteka munyo apache helicopter. America wali na apache helicopter. Apache. Ayayaya, cheza hako le Somali ya wani. Apache nazira bindu Somali ya wani. So, nyonyeziko ze chinene nyo. Kati bajiteka mu yote sobola kutambula lugendo lunene. Nteja kuva mu America, yetuke mu Europe. Helicopter. So, wali na kujiteka ate mguno ogunyonyo ogunene. Bone kujitambuza, pake rine wama yane bajijamu. Okay. So, kati ze nyonyi. Kakati eno yemu, kuyafunye damages ya hili kwekamba. Yes. Then, si wanu sati. Chukumi ya sato. Transporter. Yes. Kakati nerani uwe. Gundi eno base eno wata andikandozo. Kufamu ana mumu na ana. Lukumi mwenda. Lukumi mwenda isa hili nga baji formize uwo. Ne wata andikoko ze senfe eno. Wali base. Kakati wazo baji modifa inga bate kaurani uwe ize zenja ulo. Eno ya meters enkumi satu, meters enkumi bili, meters meka. Zonezo rani uwezi kuzisebua. Kakati rani uwe bakula gazezi muku za akubi. Duangirola wabakula gawawo mogose. Miza iloweza akubie. Na hilo akubwa chizu. Wajia kula garani uwe wakati. Wajia kula gako walaranti uwe. Yes. Na hilo watu gami yetu. Ungojeko rani uwe. Noku kubeli nyonye ya transporter. Mbona storage facilities. Bazi kubi na hizo tebatu lazi. Tebazi tulazi. So, echegezoli ya kutakatambio weda biola babibu watu kamu zimbe zimbe. Ze storage facilities. Storage facilities kubisawe bie nyonye. Tuja kusanga yu ngano nyo. Tuja kusanga. Wabula ziba hanga. Hanga. Hanga siku kutuwa... ya nikengo yungoni. Zijilamu vye nyo. Ziri hanga. Zezime langa weya house gazimbe kanini. Enyonyi mwebazi yingizo omo. Tuina uwa neemu. Umaliza bulichimuja kala manye tutusewa. Singamu kama mpaku kugwanga nyo. Manye uwa kutani kila. Tuina uwa hanga wano. Hanga enyonyi za fezi singa. Zime lao. Zime kispozi. Tuina biri. Tuwa gule nyonyi okuve Russia. Bombardia. Tuwa gula kwezi. Ha Bombardia atezo neda. Bombardia ye Canada. Bajikola. Canada. Ne Airbus. Tuwa funye na kuzino Airbus. Okuve South Africa. Na inga ya kakole miaka kumi nesa. Tadatecho wende kocha. Zibande gina kube inga. Bakule brandi new. Airbus kuze miaka kumi nesa. Zibande zini mkuzimba duwaru ili ya rugo wako. Kola rugudo le nakauka. Nenda nengude ziningezo. Tumele siri ya. Miaka kumi nesa tuwe kozeko. Ama wanga baba natana kujirita yari inga. Autuba tuwe kachofola ba gundi opposition tesora kuata mguangali. Na juu alternative budget ya wenga sente ntuno nyo. Tutake sente nyingi ko. Wale bi alternative budget ya we. Tuino kubudget. Limuana eyava ni limuata. Tuino kubudget ingila na ababi. Chiba na bako. Nisa susobolo kumanga tufuna muko. So, uwe chitu ya yisi lai ezezimu kudame chise gamba. Yes. Uza yafunyemu. Tetuja kubio kerela nyo na hibi jakuja bimanyika mpola mpola. Na hila hane President Biden wewada yugani Netanyahu. Ya bugani tia akasta damage jewafunye. Sinene niyo nga ilani weya ya gade. Agesa ako mpaswedi nga alema ate kutani kila okurumba ilani. So Amerika yoku wayo. Tena wakutuka kwa gala nyo. Unsi kugwa murutalo kweru tiyo. Kuwe manye chive chinzo kudirira. Nagambe wano nja kuba gera nizamu. Kubaba singa weba agale bibuzo vyo nabili yao. Bili yao baga ama ilani. Ilani yeso mwoku mbala ko. Ilani ya kuyo muisi ya ili mune mwogoroza. Mwira na abantu banji bafudde. Na yesu stresija kuwa wecho. Singa abade bagala kumwogolosa. Tuwali wade tulabu muka surprise. Tebali mugulide. Nga isa hili weyakola Uganda. Okutulu mbao na kusawe entebe. Yagira ni takari ya fenji ni mwenyonyi. Mwari mulikoza saa. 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 Grapes. Nga wabwe babu ulira mwe. Kata wa mtima chogo. Ikuangali ya katolo. Mwari kubajika. Mwine taka, na yu mchia afe naku. So, ye surprise je tuogira keyo, tisinga ya bademu, jirani uru ya bade ya gawa kubo neyeza dala isi la ije chigense wala. Kale, katusoka tuumule mprogramu wala vye chua na kudum TV, Filosofa, kasozi Samuel, achari wakubira nga tutotorela, ebi ya bade. Kumula kube tuumula mu, gina nonyo akumazi, abade ya frumi ya katimba kensili, nukatileza kubange sili zikuja kuruma. Na kutegeza anti, director wa Canaan High School, yafuna akatimba kensiri mwatungula. Kakati wanateka wechituli, okay. Wala bilanga galubindi. Siite zimuruma,
Impewe mfuwa kubadi ya sana. Na inga sigala alaba. Na inga sigala alaba. Ilaba abira kwenyo. Ya ngambi alimukusala magezi kulaba afuna screen. Oba projector. Somero ilabirenga kuscreen enene. Nchitofo. Binabanda biba yamba. Kubasa imbozo. Ngoje kwa kunyumi yase no baji kubie. Imbozo ndasiba kuuntalo. Yase no lese mucha. Anze imbozo singo kwa atakati wano. Wiki eno yo naka akati ibibyo kabye ibibyo bigeze. Ni ndinga leba police bo bajukubiye. Naye bali be bakubiye. Eh. Enyo. Ase lo bajukubiye goro biri mudachika space ya dachika 10. Abantu bagama anti bafunye ko omanyo ko ekiwumulo. Bayi boche yagama ati esejja kuno. Naja kubike damu. Naja mipinanze namulabe. Okay, soka akati. Yes. Njagala njakujamba gerageranyiza mu kumawanga kano. Buli omwabere yamanye. Ndi. Tesenga wabera wo kino. Bino byetu atisubire bizo kuvamu. Ufoto kubiranga tuwakaneza watu. Ngeza kumanyi effect change zo. Tunagenda kumaliza. Ngani ani yani. Era strategy je bana abakozeseza esobola kuwani advantage. Okay. Waba singa weba buza, oli ya muza kakati, dala irani, okwesiga yesi zechi. Okani kukulumba Israeli, yesi kati weba taba Hamas, weba sosongeza Israeli, ya taba mani ngabalo za karoka. Kwa waka kakati wanongo ya karaka buwemu, Israeli kolena yo uzirobu tagambika, igende kubemu irani. Atenge iso wala yole, yako kakwe mungu, olesinya huoyo. Wadai wogae Biden yamuweza weza magezi nene natenya ku batwe mungu achanzo sikule nyonyi nage na andika kakati na yesi aje beswa denyo kabaji kubye we batunere so kakati possibility twalijira bakendala na yesi chete yagala cho volunteer ne security council na abo na boli bamubo nabageza ako okulaba nti bafuna diplomatic solution wende binagwera amawanga bweka tusimatalo bwe yatandika yeah batandika na Sabia. Sabi yorwate mula gundi yali archiduke we Austria Franz Ferdinand ne mchiala we Sofia Sabi yakali kase katono nnyo ngera teke sobola bisere ebyo Sabi yabake na kudwanyo ngawamu bagendera mu kigere abalina binigi ne bigatu we bitu so naye ngabali ke mabega ababaki nga ye Russia gola ba Sabi ya kumbe eri wali wamuwa ne Austria yali nafu nga tujigaga na mwanga gama na yenge liko Germany. Germany baku mkubye. Muwe bino na bino na bino. Bazita ultimatum. Zobo wa Sabia. Enzibu tajabi sobola tumukube. Uture. So eno Germany yasindi ikiriza. Eno Russia ya waga. Akatala akata andikanga ka regional war wakati wa Austria ne Sabia. Hake no kome kiriza. Na kubiri ziti. Mama. Nga mawanga manine galu yingide. So kakati wanizo kwe sanga katalo kano jakala banti no kayisi la hili na Gaza. Nekavao hirani neru yingiramu. Wanuna yingiramu. Ondoke loko ya Kim Jong-un uni ya gambo wa muagara buyambibo nambo. Wendi. Mutemi ya kwe. Simu ya kweri. So say hizo kutandikira wa madinensi. Noja we sanga tugude mkwesi. Kati ya mawanga galichega. Elana habia kwa Antonio Guterres. Nga gamba antite tusobola ku. Sustaining galutalo lulala. Mutu yambe buyambi. Yikura ini chiganyi chiwa ganyade. Papa aveyo kayo gereko. Atasobola. Atasobola. Taina anto. Andu wakua kali na kuzuna. Atawa njizi wa mungu daba. Mugomfu. Nye ya ndiwa daba kuchaga. Taina nabali ya wafubu kati waina chiwa sobola. Anga ini. Oh, tuwa chali. So, kakatu. Wana niko ba ulida. Nisela chinu. Kwa wala isa na tuwabeda. Kapapa bayo gira. Ulidwa. Chisera chali chisera chibo muri abuli nebyogere bwa papa yali papa leo yali papa ni ngawa yogera uli jini miaka jali jadda tewali wo banu ba amanyu ba challenging paka ku Napoleon awo no bwa papa bwali buyinase ne Napoleon we yaji yabufurura na kubo bwa papa nateka papa mukomera na musika ko ne nkofira ebintu ebya yitu ya story ukasaga tujidira eh so kakati wo bwa papa bwanda fuwa. Nene kuterezi rana yu msajia watu omulaba ha. Anti, anti checho, anti yue ni kati. Walua tuwamela ane yue ni sekuita jeno nga wamanyi. Kubisera wawasengawe wamanyi renyo yue ni. Kubisera ya Butros Gali uyo. Nari icha aso manga ya nama chibuzo chibuza. Anti no, Butros Gali ya chamu letere cho. Koduo ya liye wende.
Abasinga mwamuulira mu myaka gy'ekyenda nga Soviet Union egudde nga Amerika esalawo nga tevuganyizibwa kati butwa sigali buli kimu kya mwanguyiranga Yugoslavia tukoye okuyiganya abasiraamu ababosnia nga Yugoslavia ejja tewali ajiwaga avudde awo ne Kofi Annan we yajjirawona Kofi Annan nga naye alina ku maanyi ng'asobola okubatika nti mukayana ki Yesu Arafat ne gundi kino Eliyo Sharoni ne babikanyako teri abawaga kati essaawa eno buli omu alinako gw'amanyi nti ono asobola okunsapootinga kye kizibu kya multipolarization okubanga tulina ba superpower banji ba contender atengense ekyeyongerera ddala banji abakyajja omuntu superpowers obone obukulaga nti kyalina ba superpowers abamajinga twasoka ne tubeera kuwa superpower ne tuyana unipolarization twasoka ne bipolarization Soviet Union USA ne tudda ku unipolar nga superpower aliomu kaakati tuzeeko ba superpower balinga banakumpi Ane jine mikago jola wakati bulikisi. Simanya NATO. Simanya ani. Jojo nate jirimu elaba agala kulaba antino na oba jabali nyakudala wakuru. USA weri, Russia weri, China weri, India wali. Muna ama mucha yogera kuwabo zireta take. Taka alina ama anyika tisepu. Mukasirise. Musisinga ya muisa mubie. Musisinga vimanye vyo vyo nda. So ngane taka aliyawo. Brazil wa inzo situ keyo. Brazil ba mpira nawe. Inaje population je balina. Nensu no munene bwensi yabwe. Ne babitegeere ibyo byokulwana. Kuli makao, kulima mwanyi na bilinge ebyo. Kusama mpira. Bakiro kubanga bino. Walwensi jola bangera bikayo bambi. Byojimanyide ko byebyo mpira. Utamujimanyi bumanya. Nenga je bali bayine ebintu byabo. Yati wa managari nebuza. Omukago no gwabulikisi Brazilu enunga titujira banyi amawanga atano gasinga gonna gaggi 7 gwade mumanyi tibe bagaga abasinga tebachasinga bulikisi kati Brazilu Russia China India South Africa hey. Bogagata gasinga kali omusangu mama ogata GDP ya gano ne G7 G7 yabali elimuba babu Faransa bani bamungereza ba Germany no ba Japan yaho ekonomeza bwesijase Na yeba na abasajja bayina market. Bayina labor force. Amawaga kakati gona gaza kulugudo lwa kuzaala. Russia. Bata dawone incentive si. Family zizaala. Na abana abato abayamba yamba okubafunira. Uwe basobola okuwasiza bafumbira uwe bawase. Abana abato wajibuwa. What are you talking about? Abafubuka abade tebawasa. Miaka au 18 kweyongea kubata baba kolea nembaga baba wa incentive sa mayumba ebichi basobola okuwasa bazale buli family bachi akaza abana nga musanvu buli Russia era kati che bakoze ntino ba encouraginga na abantu ntio yaka kufuka mutuze Russia mva mugundi baba encouraginga kuba artificial gundi insemination population yakula mirundi nge ebiri nacho population increase ne artificial nacho ntimuzadde nemuwera artificial bafudde Sudan bafuse bana Uganda amanga katiga jabe encouraginga yirecho tichisoboka olale bafuse muntalo soka akati awa amanga wegatuse kati mali banji munoka te waliwe yamboza ate chintu kino obuzibu kiro buli wamo uliro lutalo buli wamo uliro lutalo obuzibu buli wa chechino chenkugambide nti buliwe watu okanga superpower alika mu challenginga nsite ba chechimu Roman Empire we yatukira okugwa banange yalwane entale zitagambika Roman Empire yeyo yes nge manye chali yamanyi nge ulira nga nabala bagambo saga wakwa muda aba Germany ne bacha balumbe baba itanga barbarian aba Germany balumba Roman Empire. Okuvao mu bufaransa okukawansi ne balumba Roman Empire. Ene Spain ne wafai wa Visigoths ne ba Ostrogoths. Nabo ne balumba. Okutula ku Roman Empire. Aba Vandalo ne bava mu North Africa. Twabogera kamba. Abafa mu kigambe kya Vandalism. Abo ne balumba Roman Empire. Aba Han okuve China nabo ne bajja ne balumba wo na Middle East Roman Empire. Roman Empire. Entale ezali yawo. Soka akati ntina wano US abantu banji balaba ntiyo sawa tusobola okuchallenginga USA
entalo tesijja kugwawo eyabadabuze ekibuzo. Yes, atwa buzibu bwazo nti calculation ziba nyingi baba nebibalo byokufuba kutamanya na kumanya. Yes, atena awe wobo genda okukola musoka notuna USA ene damu etya US wewe genda okukola ekyuncho netuna China polisi yabwe eriyetya museyo Russia genda kola ki soka akati tebagala miscalculation. Okuwa kecho kula vya kontu walama makampu ni gano waluo mu wawasome economics trainers ya Twitter oligopolistic firms oligopoli hey. Ndi waluo che Twitter monopoli nga ekitongole kimu chechua service yonga wala ba yunebu yunebu National water anti amazi yoka eyo monopoli yega solo za yega yes. Eyo nayo eyo mkugundi market structure anga company yemu yekola chi yekola ibi ne tuyane oligopoli nga ama company matono nyo gegenyigira mu chintu echi naye ngo okuchiyingira mugwe nawo chikole chiba chizibu. So kati chechali we yali okuyingira mu cement industry waliwo hima tororo gwo kuyingira mu oyino ku bambuli ye Kenya naye Uganda oyino kubanga weza o bilioni zonga okuyingira mu gundi ye no sanga ti ama company matoge ga dominate nze communication companies MTN Airtel matono Airtel wobone semi wendo yaka MTN bobagenda kola batya nyizo kusa nabone basa netumayizanga tukoze rose so buli omwala ba munne chichi akola kati chechiri wano ku relationship yaba super power gundi na business ya mafuta eri kicheri oligo oba mono kubanga ndaba stabic safe se manya petrol station za mafuta nyingi okusoka twali tuzimanyi tino siri oligopoli ntintone ziliwo share total naye kakati ziweze zigenda zidamu monopolistic aba supplying abanji na bakusibanja soka kakati yes. Basupa power nabo weba cho webali kakati na wano ekisinzo kuleta instabilities in Middle East ba player baweze banji ne gwangale walito subira lina manyi Yemen ye fire ba husi ne bafuke ekirala kitufu so lulitwa yetu manyi ti Middle East nkanda za Israeli na ba walapo zija kubera mu Russia na America. Russia decide, America decide kakati sawe no netake inamu interest side chi mu Middle East yao. Ojukira ko mundoza miaka jiweze kuongeza. Take we yasindika majega yo mu Syria. Njukira. Nega matugana na kusala kundoza ni Syria tutekeo buffer zone. Njukira. Take kisala wone we muwa muganyi mu ba America. Ngatwala. Ile chikola. Twena ibo na njikama. Gendo je Sudan kati. United Arab Emirates. Jeri mu lutalo. Uwa. E Sudan yene kali ya Kasalva Kiri. United Arab Emirates mu. Baba yali ye fula mediator. Bajina bebamu kuwa supply ingebio kuruanyisa. UAE? Hey. Saudi Arabia mweri. Siba kulembede mweta waganya. Mediation ni UAE. Ngaba urachi wa ingira munga bote wa ina muinterest. Kati mbaba filu. Ibuanga lino Sudan. Uwatienta waganya angasiga nyugoganyo kwa itabamu. Ebibia bife. Nga UAE inawo bagalo kusula. UAE iguanga li amanyika. Chitu fanti. So mwebali ya Sudan. Lulitu wa hitu manya Amerika. Nti mwebali ino kubera yu na Russia. UAE mwali. Saudi Arabia mwali. Ligozini. Wabanya babachabu. Ati abawegina. Abawegina. Babo tuba kizantila shema nyiki dwa lubele ya bibaba demu bintu. Na hika tinaba la jebali. Tuwa jumanyi Russia. Na Amerika. Mtientale zisinga mu Angola, Russia, Amerika. Ejindi, Russia. Saidi ya Amerika. Wala sa. Kati okendo kuya ntevi kompole imwe biya kuba yisira hili. Biya fane ne China. Biya fe Irani. Soka kati wapule ya baweze. Wa mawanga akali ngabi likatusanga munana bonna bali muri balwana chechuzibu wa sentalo za kakati echitali woluli okay. So kakati che kakati wano ngamba kerageranyiza amawanga gano nti okusokera da singa olutalo lwa kubawo wakati wa Isiraeli ne Irani walwe bimwe bitajja kola ate bijjo kuteke gwange limu ku disadvantage nnyonyola nti twalabyeko nachogera kemabiga nechino chongedde okubakinga enso nti Irani weba ya kulwana ne Isirayiri twajja kusubira nnyo tanka nti zijja kola amakulu kijja kuba kizibunyo we wabo zisobola naye tekijja kola nnyo lwaki distance eriwo wakati nagambye okuva Tehirani okutuuka Isirayiri kilomita 12 kumpi mubina zonna okuva ku boda ya Irani point yali kiroze nnyo nti Irani wano wesembeddeko ku Isirayiri ziri mu 1700. Yali kiroze siti? Yes. Ah! Kitegeeza wano
awa gwange eri nabane Air Force nunji egwange eri nabane missile nunji lijja kufuna upper hand ebintu bisatu bye bisobola okola mu lutalo wano defense system ejja kola osobola otyo okwedefendinga ku bikompola byoli wano Isiraeli yakulazeeko nti nunji nnyo simbi obaliza wamu naye nja kuba kubiramu kotochi tulabe defense system z'amawanga gano gonna ani ayina upper hand okudefendinga abantu be ababuuza nti kubano singa balwanagana njagala tukikwata empola mujamaiza mutuse ku conclusion upper hand yetya obotegeza asingako ku munne nga olaba kati Isiraeli bweri kuba Hamas Ina pa hand ye basinga koko kadwachi lwachi gaza tebafu tebasala house na jaba kwatira ko ina bakoze kuche basobola baba yambiye ko ne bawambe meri ne bawamba chi nabo ne bongera akazato okay So kakati wano olutalo singa lwalwa kuba oku Isiraeli ne Iran ebintu ebyo bisatu asenza Air Force eyamanye leri advanced asenza misayiro esobola okugenda ewala ereza amaanyi asinza defense system ate songe ku jembadde maito jogeddeko wali nasanze ba Brian yeyo je tubeera tumudde munyaposa tunyaka futumulira kawo tufuwa nagamba ena mafuta ge gabalwanya ate chondo nacho batu jogeddeko nadda amafuta sinsonga ati ne determininga mu lutalo sinsonga we wawo nti nayoga playinga party nene tanka zijja kuleta agamafuta n'ebirala naye ekikulu kye tutunuulira ku byokulwanyisa amafuta si kya kulwanyisa naye ng'ate amafuta g'okunsi wano kumpi Isiraeli amafuta agasinga galinamu upper hand mu nsi wano naga wano ekyo kyogere kyogere ng'ense kuwulira ne tubijjayo wano ku ndagaano ezaakola ez'amafuta ku sharinga CIA inako party ku mafuta ge Uganda wano CIA yawa ya America Central Intelligence Agency Mossad yeyinako Mossad ya Israeli baina ko share ku mafuta gafe wane Uganda banambo zawo bona bali mu parliament bachimanyi basikira sidisi tugenda wala baba lisa Uganda tuina ku percentage katono nyu Tanzania yinako ani yinako abawaga genye total we baina mafuta percentage yasinga naye nga lwachi sino ko bachi bachayina ate banu parliament pe yawo buyinza Ati kakati chaini. Ayono wawa gundi ya Uganda. Nti Uganda kozeo gundi. Managing a petroleum. Na ewa no munda kane ya kolibwa. Nti company ya Chinook. Ya sumaya offshore was ya chaina. Yo ejakuwa yambako machinery muku sima mafuta. Awonefu nako percentage. Totalo ya kuatanga contract. Inako percentage nene nyo. Yegendo kufuandiga. Yabaya shiru. Mpose ye gwanga kyogamba wawe wa abbreviation we bakiita Ugandan petroleum bituwe batyo eyo yo ya gwanga ku managing amafuta ga gwanga percentage tuyinako jejo ku managing toja ku managing ga total eyateeka mu sente yes so oja kwesanga amafuta agasinga ne resources wano Isiraeli dinamu gende South Africa olabe omanyi South Africa afunako ku nuclear missiles Naye nga baani abaali basitaddeyo ennyo Nzira Isiraeli ng'ekisiteesezaayo ki kisinga bakuba Isiraeli ng'eweddewo tusobola okwesasuza abatukubye katusiteeke South Africa ne kwatagana n'abakabbulu era olwaggwa Cold War ewedde ne balyoka bazijjayo yali paati ya Project Daniel nuclear weapons za Isiraeli South Africa zaaliyoko minerals South Africa basirinamu omukono Gende Kongo, Moise Katumbi, Moise Raili, oliginiye. Bali wa mutadewa jesi. Mboroza rachi wa muruanyi sizanyo. Kati ya wangula. Ante abantu bachi guamu. Ndi. Ntiono Moise Raili Mugwira. Bali mo musayi goru yudaya. Yuli wano wawe ya gubaito Mugwira ni eva sigala wa murongo. Hei. Ante waluwa Mugwira nga wa monsu wa no native. No Mugwira nga. No Mugwira nga da continue. Bali mo musayi gweri. Azi. So kakati ya iraba achikosa nyo mkampenyi, oyo gwemuli kori. Katumbi oyo. Oyo Mugwira. Mecho. So strategy ya wakula ntibadu. So ensonga zile satu. Ensonga zile satu zemba den kugambi. Nti uwe tuge ndo kubala abala muwano. Nemo uta wantu zilabie koko. Nti ania singa misa ile zina agende wala.
enyingi nyingi awajja ku determininga ani asobola okwe defendinga kuba distance ya mwenene tanka tezijja kutambula zituuke zive Iran ani asobola okunda wana asindike twachirabye ko Iran ekirase konti yes ninawokoba Hey. Kati obuzibu nti ye Isirayiri erinaki wetu etaga okutula tugeragene tulabaani asingakaawo kakati byengenda okuba kubira mu tochi tujje tutunuulire ennyonyi Iran oyinaki Isirayiri erinaki nkulage nti wano ono asingako tunaagenda okumalizanga omaze okusaawo nti waliwo omu ajja okufutiza munne kakati okuwaako ku Iran Iran nera kusooka okulagako ku drone kuba amaanyi ga Iran okusinga gali ku drone Drone. Ni wano kudroni Israeli tesobola Irani. Kudroni Israeli tesobola Irani. Irani ina drone ya chikitagambika. Kugawa kubanga wangami nezinu watonde kubutozi. Yale kano kuleka. Musamambiro. Shaa, Irani ya ina. Kakati kudroni si wano. Esingo kumanyikiwa ye Shahed chukumi ya satu mukaga. Shahed? Chukumi ya satu mukaga. Ne Shahed chukumi ya satu muemu. Ezo drone chezikoze mudwanire Ukraine. Omu Ukraine yazevuma. Drone zino take ye yasoka. Okuzikola okuzikozesa. Mu Ukraine. Take olutalo nga lutandikawo. Yagenda ne promoting a Ukraine bagula drone za take bali bazita bali yakita. Bali yakita ye yagazo mu Ukraine. Nga bakula gawalo ka video ke bali codinga bali kudwanyo nga abaserikale bayimba we yagachu bali yakita nokuba ko bali yakita nga che bakuba rasha bakuba tanka za rasha nga bakatandika nga bakatandika olwanga rasha tenda bakumanya nyo dynamics amawanga anti gavude kati kumiza ile nene nyo negadda ku butono bakita miniaturization miza ile nene defense system zisiraba mangu rada zisirengera mangu yes kakati tufuno obutono obujjo kuzibuwalira rada kati gira take bali bazigesa da entawzi nozo nazo la mu Afrika esinga zibazagesa za mu byakulwanyisa yekurayini nose kore yefunyo omukisa eyine byokulwanyisa nebyetegesa nga kulaba webikola cheye koze mu yekurayini wali ezudde binjo nga bulinera ba webikola Fetula uoza, lutalu wakatuwa rasha na Ukraine. Tale zisingebe ila chance ya manga ganugesa biya kuluwa njisabi yawe. Ujoko wa furako ni? Ati tutuwa inabia, tu inabikade biya febi nebiyo kuluwa njisa. Na hebi liyebi ni muama wanga agamaya. Bafu na waka chance uliomuna aleta. Kakati wa lutalu uluwali elibia. Hafta angaluwana gana negundi, usimaya transition national government. Jeno hafta. Hey. Amawanga gayu wa wali buli kya kulwanyisa ekipya bagezese hafuta mumuwe neri mubawe tulabe wekikola wano take yagesa bali ya kita drone nekola tugenda okudde Ukraine ngeje kakase ekola ibana ibali ya kita kya kola tanka za Russia Russia olona yetuka ekirungi kya Russia egwange lwachi zibuli ya kuwangula nnyo nti Russia ba adaptinga mangu kukikyusewo Oruama nyanti drone zifuse chizibu Netaandika Wano take yatunda drone Irani nefayo na yu Nereta Shahed Esa weno Shahed Take yatunda guzani Ukraine hey. Na yenga drone za take Uzuweza afuna Nga ziri expensive Amerika baina drone ziri expensive Irani wewa singire Sobolo kola drone ngeri cheap Na yenge kolo kwenkana na ziri expensive Katichangu ila abantu kugula drone za Irani Shahedi ya uweberede Kubei dondolo Atenga baso wolo zuko la mubu unji Awo Irani we singire Kakati Shahedi eno Renji ya yoku sinzira ku Irani Egamba esobola okutambula kilometers 12.5. Omanyi range kintu kikulu. Range kilometers 12.5. Nga miza we bagisimbudde wano. Nefu butuka kilometers. Bonga wano ne wane Mogadishu. Kilometers 12.5. Ay Mogadishu kumpi. Ne Namibia. Kale katwalenga Cairo. Esobola okutambula egenda eryo lyonna. Nga bakitadde ko n'omuzinga gwayo babomu yayo. Ate obadde omanyi nti buno ngo obwamu obwa kamera tino kati. Eri drone eba nnene. Nyinza kukuwaako
engala bintu noko engala bino jitukuba ni so wetu webera size ngato na yuko drone kuli anti size ya drone size ya drone na eka akati ngene liko gutwe oguliko bomu gogu neneko kakati badira wababa chita munition yechokuwa nisoba warhead neba jisiba ku drone drone nege na ngeyo yogwayo kwa kwesa niwe ja eja kwesu ule ya bia buli yechiri wawo yesa ne obuli drone yegenda tedda songa ata amerika zivuga zokka ata amerika oba ina drone sebasindi kanetya ne sula bomu ne bana yo basikoseza nye somali yeyo kuwa ba terrorist mulekusa bya bina deni yajanganegwa kuchitoka owe ne rumike bya ma ebyo bali banga ebyo baba libanga bulimbi mwaina drone ringe nsene ekyanda bakusheka ne sokola bakola bintu bakola ebintu ebifanagana inada ebera mu households mu kagenja mm, baso bolokole numba ngane numbe yeri mukundi receiver seri muche sindika naja bulunjo no naera bachikola baino kubera one agent jiwasi sindise wo agent ajjo kujitambusa bwa baba bachileta wanu munde baja kufuna omwana de wali mumbawo atulene ka kamera ke amale ate chibuka che chitambula chi directing chigende chije chigwe kumulabawo kiberawo kasozi tude wano tuogere ngeriwe ba musindikira agendo kwa hiyo yongate tumula ba face na chidamu ajidainga kakati gendo doti nebazuri ya dalanti yono bagendo kukuba nga wama zo kweka kasa so kakati yabia biwuka ameka tibasini kamunde baba wawa geno mulima wawa gina kuwa junior ya manuza njisa drone wano ya iloli ya wila waina akafuga bulunji baba jako elama likuruti ngo mtu wawo mchitundu wawo wano mchitundu wano ila junior ya nebafu na manji bulunji wa Uganda nebafu sona tutuagala tukete na wali nebaleta ewe biebilio na esi drone neda na alete vuhu eza amerika zine nezikubu nesura bomu yes na bali basidina abayinani sobolo kusula na ye bagale nunga murundi gumoji kwe sagumu nechibwa jisindike egendo liwavu tegenda kuda egende kube na yesa anewo ibani kabla ka boxi akachi ntiwo ate bagala chite bagala izo bo bali wano bali eriga ndi namba bwa israeli izo kwagala kuiki nenya no kumanya bichebe chiso rasha ye chikoze nyukati rasha ebyo kulanisa ya manga aga europe aga west byo basendise ukraine moja kusindika miza euro zamu emwe esimuzigano okubaluka kati oluji kwatake yoni bajitwala ne basumulula party ku party ne bekena mukoze sachi bibera webyo okay ndio solo kuzimira ku technology wabali nga mukuteke ekimu so kati yote wabali manti no drone je drone sibanene so muntalo wa woda drone yebera da neno bulunji ngeja ku jesule bomu bulunji kube ye malegende ne bera woze baita loitalingi munition loitalinga munition nga drone baja kujisindika bulunji eriko bomu yayo eje yetolole mu ndo ija kuno kutaya ya mama chichigambo ezo isiraeli na yezi inanyo loitalingi munition eje ne yetolola mu ndeba ne yetolola paka lwefu na target yayo ne ichikuwa okay. Soka akatu wanongenda kutandika ambagera agenza mwanga gano buli omuchichi ali mwe mujja kwekolera conclusion yani asingako Ni byo nyumiza ku Iran. Weta agogene ko kuemba se bakula be huku banga. Iran unenge joji suju joji la zenti ine bintu. Na ere ina. Na ina simbi. Tetro isa America. Na nedda. Tatu kawo. Tujakutandikira wa mama. Tujakutandikira omsajja omkuru Jole.